Abekitongole ekibudaabuda abalwadde ba Mukenenya ekimanyiddwa nga TASO Mulago bakuzizza emyaka 25 nga bajjanjaba obulwadde ba Mukenenya mu ggwanga ku bwereere. Omukolo guno gukulembeddwamu amyuka omukulu w'eddwaliro ly'e Mulago Dr. Birabwa Male Doreen era nga yeebazizza n'ebitongole ebiyamba ku TASO okubudaabuda abalwadde ba Mukenenya. Ere maaso era n'omulaga tetukuvaako nti mu myaka 25 okuva kati Ayongedde n'akuutira bannayuganda okwettana ennyo okwekebeza okuziyiza obulwadde bwa Mukenenya okulaba nga bakendeeza ku ngeri abantu gye bafuna mu Mukenenya. Naye mu mulimu ogwo si mutono si bwa TASO yekka. Mwamwina mwina wali wano, na wali ya wali nzo kumpuliza na chamuli wano, umulimuwa fefe na. Mukolo gwe gumaba sao, bake bedabantu ekirwadde kya kansa, Mukenenya na amanyo. Abasawo era balaze engeri gye basobola okuyambamu abafunye obubenje nga bajjako omusaayi okusobola okutaasa obulamu bw'abalala. Okulaba nti oli muyonjo, okirabirira bulungi, okugoberera amateeka g'abasawo. Mayambala Blind Steven yakusekedde gwino ku Abukere TV.